Mind Television, its associates and affiliates may not be liable for views expressed on this show. Viewer discretion advised. Nakula sina subi, abantu basekereranga, nange natandika kwetya. Gundi abana bavumanga, nga bwendi ekikule kule, olunda bakonga baduka. Kuchalo, era era na ba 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 si sobula kubanga mba awakao nembe yanga tewalia agamba tikati uyo omupi uyo uyo era tekiri era ngabwe kyali era nakati wechiri gwe uliro otya gwo kubera omupi musaizi yo gwo kitwalo otya nze sitfa konyo sitachfa ko bagati Engeri gyendi mu life y'okuba nga nina ekitone ekyange ate nga bwe nnyimirira ne ku stage ne ndaba ng'abantu banjagala sikyakifaako era neyagalira mu kitone kyange era nga ti waliwo embeera ng'amba neyebala naye mukama n'amala anyongerako sayizi abankoze bubi Kagamba, oche yagaliramu nti singa kano nakera kumacha naga nti nkwongedde kati gwe mulefu owuliranga nti kyali badde kirungi kugamba okyagadde era tokiraba mu buzibu bwonna sikyakiraba mu buzibu bwonna sesaazi ono yakugamba bigambo ki yagamba bigambo ki awo njagala gy'okuwulira we yakwana atya okutuukamu okukkaanya mwagalane yagamba yakwegomba kojo. Se sali ya ngamba. Ye chasinga kubanga cha munjagala ko. Yangamba muni neliso. Afita Farida. Nachi mindi kwa galani. Kale nange mbade simani. Ye. Naye mbadde njagala onzalire eno omwana naye nga simanyi tikyategeeza kati tugira twagalana twagalana wayitawo omwaka twagalana kati luvannyuma nnyo afuna olubuto ngenda ngamba nti njagala egundu nga njagala nnyo akagaati nga kaliko ejji nga kalinga rolexi ze rolexi gyemmanyi bagiteeka mu capati gwe wakagaati wakaagalirangamu ejji kati angamba naye gwe olabika oli lubuto mbalamusizza nnyo mwena gye musinzira okubanga mutulaba ndi ne Farida Muwanvu namukyalidde programu eno ngikutuddemu ebitundu bibiri yatandika ya ssanyu naye gye byaggwera oyinza obutabyagala munansonyiwa nondayo emboozi ezigenda okutuzimba mu mwaka 2022 eya Farida Muwanvu nga sinaba kugitandika kansooke mbajjukizeeko bw'obeera oyagala okuwonyezebwa endwadde ezikuluma nga z'amaaso nga tuyagala maaso go gatwalibwe mu ddwaliro ate gaggibwemu bwe gazibwamu yogera ne maama Mukisa ow'ekisaasukulambira Mukasaana zone ajja kujjanjaba amaaso nga yeeyambisa eddagala lya habo maama Mukisa talina branch ndala ali mu kisaasukulambira Mukasaana zone yeyoka ojja omusanga abalina ebizibu naddala abalina abaana abazimbye emitwe egya hydrocephalus mugende wa maama Mukisa ajja kuba nga yeeyambisa enzijanjaba ya habo ajiwonye Mama Mukisa anaze ekyogo lunaku lwa kusatu lunaku yaluwaayo eri mwenna abaagala okwetereza mugende wa Mama Mukisa mu kisaasukulambiro oba mukubire ku namba z'amasimu ezo awonya bingi nkubuliddeko bitono genda mu kisaasukulambiro talina branch ndala oba mukubireko ku namba z'amasimu ezo Stone Roofing and Construction Company ye kampuni y'abazimbi abasikaut abatagenda kubanga bakulyaza amanya matiriyowo abagenda okuzimbira ekyo kyennyini okusinziira ku ndagaano bwe mwalagaana
ate bobeera mitala wambanja bakuterawo kamera ne bakuwa obunamba obuyitibwa login ne weeyambisa essimu yo oba kompyuta yo n'olaba sayiti yo buli kimu kye bakugamba nga tosituse kulinnya nnyonyi. Stone Roofing and Construction Company ne nannyini yo kampuni eno ayitibwa Nkoyi Elisa Kiwana omukulembeze waba scout tebakuuma maanyi bakolera ekyo ekyetaagisa mukadde kennyini ke bakusuubiza ate bakubuulira mazima ne bwe kiba kigaanye. Bakubira okuva ku pulaani ne bakubira ebintu byonna byonna naawe ayina ekizimbe nga kyaggwa dda nga si be bakizimba bakuyambako okukiggala ne state of the art welding equipment ezo ze bakozesa okukola amadirisa n'enzigi beba Stone Roofing and Construction Company. Bw'obavaako ojja kugenda kuwangatto anti bwenze bwe mba nkugambye nkuwa abantu bennyini nnyini. Saba kabona Jumba Lubowa aligawesa yabateerawo eddwaliro mu kirowooza eddwaliro ery'amagumba. Aina gomanya amenyese mwe bansamba mipira baninya ebinyone bichuuka oba bana abaina amagumba gaba meketa. Saba kabona Jumba Lubowa aligawesa eddwaliro ngo jeko kyommanyiddeko ekyokuba omusawo owekinansi aina eddwaliro eri separate mu kirowooza mwagenda okuwonyeza nga titufunye bulumi. Kakati mbakubiriza n'abagenda amalwaliro g'abazunga tuwamatira bye bakkola. Jumba Lubowa aligawesa ayina obusobozi obukujjanjaba n'obuddamu n'atereza wennyini we basobya. Oba gwe yawanuka ku kizimbe nga tokyalina suubi likola ajja kuyunga buli kika kya gumba lyamenyeka n'ebinywa byonna abitereeze oddeyo ku mulimo. Kangende ewa Farida Muwanvu tubasoso otule emboozi naye emboozi eno erina ekitundu ekyokubiri mwenja okubasabira n'okutegeera ekituufu lwaki mbaleetedde omuntu ono ku TMO. Katugitandike. Kakati mu kitundu kyaffe ekyasooka Sa Kibuuka yayimba akayimba ke akaluka Buganda n'endala zonna ze mwalaba mu kitundu ekisooka yatugamba nti obulamu yagezaako okulaba engeri gye bwali bukalubye n'abaako ekirowoozo n'agamba waayo oba ebyokuyimba mbiveemu. Ekibuuzo kyali kikulu eky'okumubuuza nti ani gwote ani avudde mu ngalo zo gwe ng'omuyiiya. N'atugamba nti waliwo omukyala yaitibwa Farida gwe yazuula ng'alina ekitone ekyenjawulo gye tukyadde emboozi mpanvu eyinza obutabeera ya ssanyu naye guma ogiwulirize. Kandi ne mukyala Farida nyabo nsanyusa okulaba. Kale ssebo nange okusanga ssebo. Oli otya? Ndi bulungi lungimu. Ndi bulungi lungimu. Kitegeeza nti Katonda ampadde obulamu. Obulamu bwe bwetaaga okutereeza. Obaddeyo otya? Embeera ekutambuza etya? Embeera yange. Of course, simbi nnyo. Ate era sinnungi nnyo. Naye mwami Kibuuka mumanyi? Mumanyi. Mukwatagana mutya ne Kibuuka? Mwami Kibuuka oyo mukwano gwange nnyo. Mukubanga mukwano gwange. Kuba saregera. Aye sategeera nti oba alijja ne tubeera nga tukwatagana. Naye mu kubeera nga tukwatagana ntandikwa yange naye yatandika bweti. Twali tubeera ku mukaaga wali ngadde ekawempe bwe twali tubeera kati ngandi awo naye nga siina kyemmanyi. Nganyaga nnyo okuyimba naye nga sirina muntu annyongerako. Kati okuyimba kuwali okumanyi oba wali okwagala bwagazi? Okuyimba nali nkumanyi naye nga sisobola kuyimbira ku live band nga sisobola kuyimbira mu studio naye nga mmanyiminga. Kati mba ndi awo nali sirina kye nsuubira. Waliwo mwami bamuyita Uncle Sage era naye abeera awo ku mukaaga. Kati kyava kamuyita Uncle Willie kwanze muyita Uncle Willie. Amubuuza nti njagala omuwala ng'ali mumpi ate nga nekyemwagaza ng'akyagala nga talina ne talenti. Namugamba totumye wesitukidde. Namugamba nti ngenda mukuleetera waali.
irago kenino gena genda yo omusabe kuba naina no mchala gwe nali naye nga kale nga tugena ku mikolo ne tuyimba nenga era mayiminga wento yavamuga mana yo gena soko omukolechi omusabe ku oli omuchala then omuchala oyo bana bakiriza agena kuba mku tugende eri mbazadde be era nayo mumusa obasabe omuchala gwe era yogera ku bali bazadde be omuchala oyo yali anyambako era nga akowire bwanyambako mu byokuyimba naye nga ye tugenda ne mbeera nga omukolo gwongogo gwafunye nyangira nenkola nefuna akasente nenyere nenyamba ku bantu bange era bwato bwe yalinga akwasaganya kati bandi awo banko sechi ngajja agamba Farida nina omwami abadde akwagala era nga alina n'oluyimba lwayagala omukolere baluyita ebirungo oluyimba ng'omwana omuyaye ennyo ate liyagala ennyo nga toyagala kumanya Senga ndaba kuki mwana wange bannage ndabira wa mama nasanyuse kulike kubo bannage nsanyukidde ddala mama bebale kujja kunda bako bobaddeyo lugandi kanyende ndabe kukuna mukadde sengange munange nsanyukidde ddala bebale nnyo webali ddala mwana nga osuliddwa omwoyo ndabira wa eradde mama eradde senga oliyo otya olese bali batya bannange manyokolesa ali atya yali nebyakuweereza bibi nomuno ampeereza maama munnange weebali kwetikka weebali eddala munnange maama nga omponyeza amajaani bannange mwebalire ddala bannange nga asiimye bannange leero bannange ewamanyoko okusoma kuyimiridde kutya okusoma tuwandiika nedda sigamba byakuwandiika waliwo okusoma okwekikulu mwana wange mwana wamwenyi nazoyagala kumpemula tokimanyanga naku yitawo nofuna omusomo mwana wange togenda kutuwemula munsi guno senga joli bannanga nsanyusa okulaba omwana yatuuka ebyange nembisiima mwana tuwe bali kumpeereza ate n'omusiba omwana asoma n'abeerera ddala eno kati wiiki namba takoma wuwaka eno bagambye atudde butuuzi tasoma wakola essomero senga neeno eriyo emisomo gyensomesa asoma biki neeno osomesa n'abo abamadiguli boolaba abadibidde ku mpya baasoma naye tebaatuukanga te ku musomo guno tekyabadibya wamma nambiraeta akateba awo yanguya eradde baba tanulira eri amaaso mwana muno muddemu mwanyina zinambi kyokiye nga kati onyirira wakoze olususu apaana amaama yazaala emboona biseeko ng'ova ebusega badde ne seeki ne kapo saawa zibadde musanvu ensoogire seewuuma ogenze noonyeenya ekikolo mwana ggwe n'okuba abalogo abasajja obalese bawunze wembadde nange n'enzimba kati nyiikirira okusoma b'obulungi bonnambi obugattamu obuyivu ensi ejja kwanguyira weesonyiwa ebyenso bwongo obuteeke mu ssomero engeri gy'okyali muto sente mukulu wonzirina ŋŋenda kukuweerera nambi ekirungi amagezi ogalina ekika kyaffe oli omu wetutaddeko omwoyo kokojja kuzigaya nekye nkusaba mpozi sente zokiro zireka zinazowayo fizi
sikati nechino tasa mungato eyo nafunye yo gai amanyoku kube chikini kreke ina maja ata munanga gagaba zenge kala kulia kash ngabwe kuba kunguliko Ingamba, nambie vyo kuva musomero Uwafunye yo gai, ya vana mubadde mutia Ingamba, Nina video jenala bie, elimuwa echi omwana yambadde uniform Jivaita evirungo, ndo zule yevi evirungo Hati evirungo Mga mantina buzimu asoka kwatagane n'abantu bange basinze nevunanyizibwako ebiseera ebyo nali muto nnyo naye n'emyaka ndowooza gyali nga 14 kati ng'amuleetanga boogera n'oli omukyala bamala okwogera naye ng'ajja n'ewaka ajja ewaka ayogera ne maama baye yaliwo ayogera naye ng'amugamba nti njagala omwana oyo abeere ng'annyambako ku luyimba lwange. Maama amugamba nti tewali buzibu. Naye simanyi nga luyimba waage nayimba ki naye yamanyiye ng'omwana ky'ayagala basijja mukaka. Ngangira. Nabi maliriza nga bakwatagana yatutandika be awo entandikwa yangi bwe yatandikira inze ne anko wire paka kati yakukonnectinga yankonnectinga kuroro ne bakizula nti ogisobola era video najira kati mchala Farida jagalo kubu mpumbira wumbira mukubula mubwo bozaliddwa bobaddewo mpaka lwe nkusanze kati obulamu bwange bo era simanyi wala nseka n'ensomera ku somere baita litowe iri kawempi nenga okukigamba okufuluma mu gonde mu class tingeneko ku kantini ngule ebyokulya ng'ekyo kiba kizibu nnyo kubanga kati ng'abaana olufuluma bwoti abaana nga bajja nga bangi nnyo olwo nga n'ebyogenda okugula oyinza obyerabira kakati nga nyinza obeera mu class okuva kumacha ziba saa 12 paka we batuta 10 nga tofulumye nga sifulumye era ng'ebyokulya nga njijja nabyo okuva ewaka paka ku kilasi yali primary olw'enkulayo nti oli mukyala mumpi abaana bano wali omuto nga bakulemesa okusoma kuba ekyo kimpulika kijulika nga kulemesa bwali osoma kansoke ntegera attitude y'abasomesa aba basomesa bakulaba batya abasomesa abasomesa bamunabamu abaali banjagala naye ng'era tebampisa bubi nga kale ng'engeri gye balabanga abaana engeri gye bampisaamu nga bandeetera okuba nga bo ate bo tebakola ki tebakifaako nnyo era n'embeera nga bemanga nsomanga mbeera kiriya nti eriyo abanjagala yadde tebakifaako naye nga babeera basanyufu kyendiko kankakubuuza ati wano ku kyalo wayisibwa atya abantu abakulaba nga tuli mu kikula kyekimu kifaananabo ku kyalo era nabo bayinza okukulaba ne bagamba nengeri ekyana ekimpi kikiri kali n'omutunuulira n'ogamba
Ebe sibe najibu, sibe sibe nyokufako. Kambere nga bwendi. Sijja chigira. Nengera mantu kubanga kati. Nakati era. Si sobula kubanga mba awakao. Nembera nga tewali agamba tikati. Uyo omupi, uyo. Era tekiri, era nga bwe kyali, era nakati bwe kiri. Bweki obulamu bwe butyo bwe butambula. Iye. Kati kambuuze. Nga nkubuuza ekibuuzo gwe nga Farida gwe. Gwe weewulira otya. Gwe okubeera omumpi mu sayizi yo. Gw'okitwala otya. Nze sikifaako nnyo. Sikyakifaako kuba kati. Engeri gye ndi mu life y'okuba nga nnina ekitone ekyange. Ate nga bwe nnyimirira ne ku stage ne ndaba ng'abantu banjagala. Sikyakifaako. Era neyagalira mu kitone kyange. Ne we ndi wano era nga ti waliwo n'embeera ng'amba. Naye wanaye Mukama n'amala anyongerako size abankoze bubi. Kugamba okyeyagaliramu nti singa kano nakera ku makya naga nti nkwongedde kati gwe mulefu owulira nga tikyali badde kirungi kugamba okyagadde era tokiraba mu buzibu bwonna sikyakiraba mu buzibu bwonna nkutegedde saawa eno ogwo omuyita Anko Willy ye sa William Kibuuka musajja oyo nno muyiiya ate kye mmuzuddeko newankubadde mbadde n'akamulaba okusisinkana okwogera newankubadde nze mbadde manyi yafa yayimba oluyimba nalowooza lw'abantu bakulu nalowooza abaluyimba oba badani mugulu baba ani baafa dda bakafiiro naye ze nambuulira emboozi ate ne mulaba nti musajja ayagaliza bwe wali okula gwe biki byewali weeyagaliza okufuuka ng'okuza ng'okyali mwana buli mwana abaako fantasy tukita fantasy ebirooto ebyo noweeraba ng'ovuga ennyonyi neweetuuma pilot gwe ki kye wali osinga okwagala okukola ng'okuza of course kubana nayagala nnyo nsome nga njagala kubeera pilot ekituufu sijja gamba nti nkijje mugondiyo kyali kyekyali ekirowoozo kyange naye we nalabanga ebyokusoma nga abaana bantawaanya nga neegundi kale n'okuba nti oba n'esente zaaliwo bulungi nga buli mwaka nze ndwala nze nkola ki nembeera nga nzira mu kiraasi nziramu kyatuka ekisaa neŋŋamba kanyogere ne maama okusoma bakuwummuze ng'oyagala kudda mu kukola ki ng'olwo siina pulaani yonna naye ekirowoozo kyanjigira neŋŋamba lwaki sifuuka omuyimbi ate nsobola okuyimba naye mu kubeera okuba omuyimbi naye nga siina yadde oluyimba n'olwa nene ngamba nja kumayiminga ez'abantu ja okumayiminga kuyimba oluyimba olw'omulala gwe nga walukwatanga kikwate n'oluddamu bwe wamayiminga nga abantu babyagalanga nnyo nnyo era nga bayinza okugira ne babuuza otya omukyala ne bamugamba oyo omwana nga ayimba bulungi n'asinga n'eyaluyimba tuyinza kumufuna tutya kuba tuba twagala naffe akole ki ajja atuyimbire ku mikolo agamba tewali buzibu nze muba munkoonako ng'awaayo essimu ye kati awo mbadde ku kya payiroti ekya payiroti namanya nti kati kiganye ne tukivaako maama ne mugamba sente baziteeke ku bato bange babeere nga bo be basoma nze njiye ekiddako bwe nakifuna ne mbeera nga ntandikira obulamu bwange naye nga nali simanyi tindituuka ku kyendiko kati kambuuze
batobo obalabi gwe waddeyo nti kambiveeko olw'embeera gyoyitamu ekyokuyimba kino kyakutambulira kubanga kyewali ozaako nti gwodde mu byokuyimba kyo kikutambulidde kyokuyimba kintambulidde naye ngeera kusinziira bwe ndaba manager wange ngeera ankowire kyanitambulidde naye nga twetaagisaako ekiba twetaagisaako okuyambibwa tusobole okuba nga naffe tutuuka ku mutindo gwabo betulabako essaawa ezo abalala be mwali egombye abagenze ku ddaala lye mutannatuukako kaŋŋendeko wano mu bulamu bwo obulala bwe tukyamye ewakaawo nkulabye oyina omwana otuuka otya okuva mu buli obulamu ofune omwana okuva mu obwo obulamu era nali mu trust production kati nafuna omwami bamuyita Cesar Kevin kati nga tukwatagana ngaera abantu wemubeera nga Katonda yajja kubaleeta mubeere babiri kati nga tutandika okukwatagana tubeera ffenna omwana aliwa n'omwana baali mundeeteddeko ne mulabaga bwe twogera kuba twamuleseye bamuleeta omwana wa Farida mulabe mukwatagana ne Cesar omwami oyo natandika obulamu beerawe kati njija nfuna olubuto Cesar naye mumpi nga ggwe oba ye musajja wa kikula kirala atali nedda ssebo ye muwanvu kati nfuna olubuto naye saamanya nti ndufunye kati luvannyuma nnyo kaŋŋende mpolampola awo njagala nnyo okutegeerawo Cesar ono yakugamba bigambo ki yagamba bigambo ki awo njagala nnyo okuwulira we yakwana atya okutuuka mu okukkaanya mwagalane yagamba yakwegombako ki Cesar yaŋŋamba ye kyasinga okuba ekyamunjagalako yaŋŋamba mbu nina eriiso Cesar weyakulaala agamba ti omukyala ono alina eriiso limulabikira bulungi olwo ne mutandika ate nga n'ekirala nga anjagala ne talenti gye nali nina ng'alaba abantu babeera banjagala nnyo ng'alaba abantu baba banjagala nnyo ndowooza muli n'agamba wendeko n'omukyala mbanina kyenjagala kati nga lwagirawo twali tuli mulumu kati yali ampita Farida ng'olwo sinaza gift ampita Farida nakimanyi nti nkwagala nnyo kale nange mbadde simanyi ye naye mbadde njagala onzaalireyo n'omwana naye nga simanyi tikyategeeza kati tugira twagalana wayitawo omwaka twagalana kati luvannyuma nnyo nga nfuna olubuto mu kufuna olubuto saamanya nti ndufunye kuba engeri gye nali mu mbeera zange nga sibimanyi ebyabakyala bafuna batya embuto embeera z'omusajja okubeera n'omukazi bafune olubuto tobitegeera kati luvannyuma nnyo
ngina ngamba nti njaga egundi njaga nyaka akagati ngakali keji ngakali nga Rolexi Rolexi za Rolexi jemmanyi bajiteka mu chapati gwa akagati wakagalira nga mweji kati angamba naegwe rabi koli rubuto kubanga ebyo byoyoya totera biyo ya gera kimanyi manya gara nyo Rolexi sasa ziyenga agamba ebyo byotandisa okuya yoyo mkwekengedde anekengedde kali ngalange sibifako ati luvanyi manyi rajja ngamba tuli mu costa angamba ndabe omuli akantu kano kakuba nnyo Akameme kawa kaza kawa. Kwa katuja tulidachi hika. Katuja nyo. Singa sibi manye ilana vyo. Katitani nko siba waka tambala bale mekunda. Kumbe vene kwe kabia. Bia mbulago. Bia wele. Bia wele. Umala visele. Kati. Angira. Umali wa mchala bali wa mwita zam. Zam. Najanga mane Farido kimwe ndori lubuto. Mhm. Otani so kwengera. Okwengera nongera nakose kumanyi. Ngora sima iri no mukaza anawe dagala wabali lubuto. Eh yerukiriddo kuse wayere. Mhm. Hale mungangena olokakasa nina mpito musao. Namugama jango che chinge. Bwana banga bakanga be minunde jiwela naye ngaseka kasa. Ajanga chechinga nga tulaba nga mati webufuka bubiri gena boli rubuto kabera kamwe ogenda kuba toyina ngobulinda nga tubulinda nga bufuko akasera ako wawulira otya nali situyananga ko naye natuyana Ngarentu yo simanje ziva. Kakati, kina soko okuloleza ona gamba. Mama ngenda mugamba ntya. Nyera chikola ntya nitayo kumanga chaina mirembe. Katero tata gift ya gamba. Nyera ruto twairu jemu. Twairu jemu kubanga. Ogena kunsibya naye ngangira tugenda maso nga tugenda ngamba nti doba kulujjamu tukole ki tufune omusawo tugema ate nakola ki nga tubanga batugamba nti waliwo simanye peke ya mitwalo etaano ogimira ne luvamu kati awo Sento baza abula muziti asimanyi mito ayitano ngajigano wira natuva wawo kubengeri jetwalinga tukole ne tukolera anti emaganjo ne tuvao ne tugende bwayise webityo natutambula ngatambula butambuzi bwa mtu ngena tukolera ngati nga otuvao ngagama wali omukyala bali mamita jaki Nga manti, oba mwangala musawo agira ajja akola abortion ngina kuba wenamba ye mubere nga mulujja omukazi oyo naye siyaleye yali awo kuba buli wenjukire kyaliwo awo seka busesi naye Yesa sifako nnyo. Kwanga ati. Lwakulema okujjamu. Nagenda okulabanga ebya abortion biganye. Kyokka ng'ate twagala okukola abortion. Sente nga tewali ng'ate tezirabika. Luvannyuma nnyo nga mama ankubira essimu. Ng'agamba nti Farida. Ndi bubi nnyo jango ndabe nga nzirukirawo kuba nga nze kikwatagana ne mama wange nziruka nsinde nga nzirukirawo nga njijewaka
I'm not going to be able to do it. Nanti asobola kuwa obuyambi kubanga kati ko olufunye ayina okubanga akuwa obuyambi yakuwa buli kimu kye weetaaga sangala yakuntunuza mu buli kimu nze kubanga nze nabikowakowadde ebyo ate era amadde saagala okibeere naye sijja kiwakanya kuba Katonda yakola ki kyazze. Nayogamba nti ajja kumpa obuyambi kuba era akola ki andaga nti anjagala era afaayo tugira nga tukivaako ngaazirayo mu gurupu ya trust nga tutandika okukola era naye yali gyali olwo olubuto lujja lukula awo ntandika okuba nga nnumwa twali kyazanga gye bazaalira agishoolawa twali ekyazanga nzijja paka Kawempe ku State Council nga nzijja nzaala omwana wange nasazi gift yoyo nzaala omwana wange naye nali simanyi tinsobola n'okuzaala ekituufu kankanso kenkubuuza embuto nga ziruma abakazi basese baabo nga gwewalya buli kagaati ne kiggwa kagaati akaliko ejji lwakuyisa lutya nga olukuza mukulukuza mukulukuza kuba kale lwanzitowereramu waneno nga emyezi giggwayo emyezi munaana mwenda awo nga mpulira ngambira sikyana kyenjagala okuleka obeere ewaka naye ng'omuwala oba ng'omukazi kati nagumalengamba nga mmaleko nkole nsobole okukola ki omwana no aweza bbanga ki ayina emyaka esatu kati emyaka esatu aliherese bulungi wamuzaala ayina kilomeka yalina bbiri olumuze muvuddeyo eri oze Kawempe ozaalidde Kawempe sesazi yali waali sesazi yeyandeeta yeyandeeta nakoma ku geeti kuba nali na twali twakubidde dda maama ajja akole ki akulabirire bandabiri natula okubuuza lwaki yakoma ku geeti mukitegeera nti omukota sinkana nazaala era kati ekyamukomya wali ye naddayo kati twasanga maama yamaze dda okuba kuba twali twashoppinga dda ebintu by'omwana byanaabayetaagisa mu ddwaliro etubireeta n'abeera nabyo mu ddwaliro mukugira naawe era mu ddwaliro awo nayisibwamu bubi kubanga kati ekyasinga okuntama nga buli wogera balina okubuuza gwani naye nga sikigira nnyo kuba namanya nti kati abasawo balina okumanya nzaani era babeere nga banfa banyambe nsobolezaayo omwana wange nga mulamu kati bwendi bwenabwe bwenazaala omwana wange paka awali kambuuze obulamu buli bwonna
waliwo ne bwe saagenderedde naye neneye mbufunye nsuubira nnyoddeyodde bulungi embeera gy'oyitamu naye okuyimba kwetaaga energy nyingi myezi ebiri wali osobola olukindo lwali lusobola okweyimirizaawo noddamu odda ku stage ye kuba ate lukindo bukindo kuba era nabeeranga ne ku stage ng'olemye olubuto luweddeyo abantu bayinza okugamba bannaye tazaalire ku stage era nzina bulungi ne mbakolera bulungi ne maali nvaayo naye kati awo olukindo lwali terunkanga nnyo bwena nsoka nenekakasa nti kati lukoze ki lukaze nendyoka ngenda nkole nenzirayo n'omwana wange tutandika okukola wagenda okukola wagenda n'omwana kambuuzi obudde wano ntuwogera sesaazi sinamulaba ali ludda sesaazi ali makindi lwaki abeera makindi egongo obeera wano simanyi bulungi kati awo tegobasekereranga kino kyonkoledde kimala kitange weebale nnyo laba bwe ndigida bwe nti amaanyi ga Katonda ye yali talina ssuubi kati nze nfuuse ensonga bannanga Katonda mulungi nammwe temwenyoomanga nze nali mmanyi nakoma ku ssomero nakibagambye abaana basekereranga olw'enkula nammwe mukiraba naye laba talanta ey'okuyimba bwe ntumbudde nfunye emikwano mingi nkola ssente kakati ne mpaako ne mama wange kuba mukyala munaku mama weebale nawe bambi wambudabudanga ng'abantu bampita akazike n'otasawuka ku ttale kwebaza nnyo mama wange wakola omulimu mulungi era swazizza abalabe aba batsekeranga fuuse munene mu ggwanga nnyina omulimu ngukola nsinga n'abasajja kati ngamba abataagala okukola